Yesi basabire banyabo mbalamusiza nyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwena mwena abalabi babukedde tu program bagita full blast buli lwakuna twagala okwebaza Katonda atuwadde obulamu tuli balamu njagala kukubiriza bannayuganda mwena ekirwadde kya COVID-19 kikyatambulira ddala kikyattira ddala abantu mufube nnyo okulaba nga mugoberera amateeka aga ministry education y'ebyobulamu embeera yonna gye baatuteerawo social distance okwambala masiki okunaaba bw'obanga tolina nnyo kikutwala mu kitundu kirala beera awo mu kitundu w'oli okusobola okwewala okusaasaanya obulwadde buno obwa COVID-19 njagala okubiriza bannayuganda mwena mwena nti nga oyambadde masiki ng'onaabye mu ngalo ng'otaddewo social distance ate gattako evivi ku ttaka okwegayirira Katonda asobole okukakanya ku busungu atuje mu kino ekirwadde ekya COVID-19 kubanga embeera eno gye tulimu tuli ku busungu bwa Katonda okubanga twava ku Katonda ne tutagondera amateeka ge yatugamba yagala muno nga bwe weeyagala twabigaana sonyiwa muno yagaliza muno kwatibwa muno ekisa ebyo byonna tebikyaliwo mikwano gyange tudde eri Mukama twegayirire Katonda kyokka kye tusobola okukola kubanga abaana ba Isirayiri bwe bakola ekibi ekyali mu maaso ga Mukama n'anyiiga n'abagabula mikono gya Midiyaani okubonaabona emyaka 8 ffenno twakagenda kondoza tugenda oba kuweza myaka 2 tetunnaba nno bwe tuteegayirire Mukama tuyinza okugenda ate mu kiddako kubanga Katonda bw'aba agambye nti tukangavula atukangavula paka lwetutegeera nti ye Katonda pulogulaamu eno full blast sigibeeramu nzekka mbeeramu ne mwanyinaze full figure ate olunaku olwayo tulina ekyenjawulo tulina studio B tulinayo omugenyi naye nja kubanga mubanjulira mwanyinaze full figure buuza ku bannayuganda ndina omuwabuzi wa pulezidenti ekitali gamba nti lugambo naliwo nga pulezidenti yennyini ayogera ti full figure mulonze okubeera advisor wange ku nsonga eyo ndi mujulizi mwanyinaze buuza ku bannayuganda. Yes, watu wa mwena mbabuza kabali ku full blast bokede tu. Amanya ne dobo zenze Jennifer full figure mama wa Museveni omwawuzwa president we gwanga Uganda. Omu bwati atati ampalana. Nyongero bategeza nti Bible egamba nti amazima gali bafula abeddembe. Mwogere nga amazima mwesigame ku Mukama Katonda. Ne mbagamba nti obulwadde bwa COVID-19 bungi nnyo bukyaluma abantu era botta. Nate tusobola okubwewala, tusobola okubulwanyisa n'akantu katono nnyo nnyo. Kunaaba mu ngalo, kubeera na sanitizer ono. N'omuyisaako mu ngalo n'onaaba n'oyambala masiki ng'eno ne weggumiza n'owewala ogenda ennyo mu bantu ogenda mu nkuŋŋaana nga tona nkyogenda kukolayo n'olwekyo asiko oba mutassa mukono beera mulamu weekume ng'oli mulamu kubanga teri ssente egula bulamu. Tweyanza tweyanzeke mwanyinaze mpozi katugendeko mu studio B omugenyi waffe muzukulu wa Nsamba munnabutambala munnange Isima Lubega nawe buuza ku bannayuganda. Bano abawuliriza abalungi abalabi ba pulogulaamu ya ffene ennungi abalabi ba Bukedde amannya mpi nze Isima Lubega ekibibi ndoza abasinga obungi mwali mumpuliddeko mwali mundabyeko nange leero nzize tofanga nkyali mulamu omuwabuzi bwa pulezidenti mane manyi mwafa omanye ebintu ebituuka olinawo olinyinamu mukya wakati mwebaze munyo mupulezidenti nga wakaaba okyakaaba nga lwakaba ludigido nga lwankoko era nkyakaaba ate oganali mbaddeko obulungi nga tofa ati wabubyala atunulanga ggwe bannange abatewuzafa nga nakubuulidde ennaku gye ndimu ate onyinza n'okukabiza wana amaziga naye lwakuba ennaku siyendeese nze mupulogulaamu mwanyinazeyagikubaaaaamuleta wayo waffe Isima Lubega ekibibi gwe tulina ne mwanyinaze full figure omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga lya Uganda Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni eyalondebwa bannayuganda 2021 okuba nga ye pulezidenti wa Uganda akoze nnyo ekinene okulaba nga bannayuganda ekirwadde kya COVID-19 tekibamalaawo olunaku n'olwaleero mwanyinaze full figure njagala tutunuulire ku education yaffe kiki ekisobola okukolebwa okulaba nga education ya Uganda oba ebyenjigiriza bya Uganda nga bibeera ku mutindo era nga abaana abasoma bafunamu n'abazadde abaweerera bafunamu n'abasomesa nga bafunamu ne ministry education nayo ng'efunamu kiki kyetuba tukola nga bannayuganda okulaba nga education ya Uganda ebeera education eyeyagaza. Nze nno nandirowoozezza omugagga minisita era awandika akatabo ka Nelson as the world masterpiece yayogera ku Africa. Africa is the second largest whatever. Nze njagala okutegeeza bannayuganda nti ekintu kye tulina okukola nga ffe bannayuganda oba nga ffe abafirika kwe kufokasinga okusomesa abaana
ebintu ebyaffe oba okusomesa abaana ebintu ebyebalina okukola byennyini. Ne mugenda abasomesa ne basomesa abaana babasomesa John Speak simanyi biki simanyi birala biki bye batalimanyi mubasomesa ebintu biri simanyi wudda wa mu nsi ki tebayituuka nayo tebagenda genda mubasomesa ebintu bya Europe. Tebagenda biri olita genda agendayo. So nga tesomero singa lifokasi nze kuba nemi musomesa n'okwata omwana omusomesa ebintu byaffe ng'omwana oluva mu ssomero agenda wali kukolerawo. Omwana oluva mu ssomero atandikirawo bajiro. Omwana oluva mu ssomero atandikirawo n'agamba nti kati bwe nalima entula nazisomako nti bw'ozima bwotimotoboti zitambawo nensobola zikungula bwe ndamu nti ebintu byaffe ng'ebyabafirika obanga ebya Afrika kubanga bw'anava mu ssomero ajja kutandikirawo okukikola. Bwana vamo sumanja genda wabu mbe chintu. Na hivyo mba sumesa tamani niti baba bituka nako. Omwana asomi yaka na emiaka. Na malo kusuma na usanga wali. Nzenda abana banyo denjaga. Abana banyo miyuse njaga. Bwana bogero luzunguru iti rifunyo. Bana baba ntua basoma. Nima tuko kubanga bagala kutaba chitabwe. Nchitabwe na wele abana. Bwana bwana ni mamalazi diguli. Nga diguli kumizimu ya wana abana bali ya watu dao. Nolwecho nze nani do wazeza. Tufokasinge nyo kusomesa abana kubintu. Bienyini beba ina ufokasinga ko. Obo kukola. Okusinga basomesa nga bi history ebintu ebyayitako batalindamu na kusinkana kubanga generation zitambula zikyuka buli mwaka ensi ekyuse ensi egenda kukyuka kati Uganda egatta nikosima mafuta neero ojja kwesanga nga tetumanyi kugasima batuletere bayizungu bebajja okugasima olw'ensonga temwabitusomera tetwabisiba nitujja kubiraba teba tulibisangana ffe mu nsi yaffe n'olwekyo nze ndowooza twandisomeseza nnyo abaana twandifokasinze ku bintu ebiri mu nsi yaffe oba ebiri mu Africa kubanga ne Bible egamba nti yagala mulwanawo nga okola ki baruana baffe abantu abatwanguirwako okutuukako kubanga ne oba ogenda kutambula era ojja kuyita Kenya ludda woogende ojja kuyita nairo ludda woogende mwanyi naze kati nga gwe omuwawuzi wa president kubanga ekyo chairman wa LC5 si ayina okukireeta si ayina okukyusa education ya Uganda ayina okukyusa education ya Uganda bamuyita president wa Uganda ng'akolagana ne ministry of education yes. Kubanga abaana baffe basoma abaana baffe bamala okusoma ne bajja mu nsi muno ng'emirimu tebalina gye bagenda kukola okitegeera ne weesanga ng'omwana abadde asoma asanze munne yamaliza okusoma oluusi yaliko ne ku graduation party ye agenda omusanga nga kutegira siyawula gy'anywa agenda omusanga nga ali wali asabiriza agenda omusanga nga ali mu mbeera emu eraliikiriza omwana oyo tosobola okutolowooza nti anaafuna obwongo bwe bunaaba nga bukyaliwo mu kilaasi era kyovula nti bajja kubasomesa olwe nti abaana baagudde ebibuuzo kubanga gye bagenda mu field gye basangayo abaasomedda babonaabona bubonyebonye ani ayina okukyusa education ya Uganda mwaba wabula pulezidenti bwe mutuleete muga nti excellence lwaki tetukyusa pulogulaamu y'ensoma ate era gwojja kyogerako muzeeyi okimugambe naye waliwo ministry y'ebintu ebyo buli sekita ina ministry yaayo ni ministry zirina okutandika okulaba okufokasinga ate n'ekirala nti wobeera gwe kyoyagala nabo kye baagala singa naffe tulabanga ngaffe bannansi kiki ekisobola okutugasa kiki ekisobola okutuyamba kiki ekisobola okuyamba bannansi okufuna emirimu n'okukola ki ekikyenyininyini kibayaleetaekintu ekyo mu paalamenti yakireeta nti kalikulamu ya uganda ekyuke kyafiira wa ng'oli mu ofiisi ya pulezidenti kyafiira wa ate kati nze naliyo ngaakireeta anti wakiwulirako naye mu nga pulezidenti ekintu minisa w'education kyeyaleeta lwaki tekikola buli kintu kyolaba mu ggwanga uganda ba buli ssemateeka atambulirwako ba buli kintu ekitambulirwako kiyita mu paaliyamenti mwekanyininyini abalonda ababaka mulina kuteeka ababaka ku nninga buli kintu kyolaba bakugaba mmere bakugafumba bakugaba ssente bakola ki kiyita mu paaliyamenti omubaka gwe balonda byakola byebyo byalina okukola wamutuma kiki omubaka gwe balonda kyakola kyekyo kyalina okukola kyewamutuma katugendeko omugenyi waffe ekiky ababaka ba paalamenti era yalina okusiisa si gwe gwenaogamba nti pezenati n'omuwabula paalamenti yalina okukisalawo maama akyeyita mu paalamenti lwaki teyakisalawo kitegeera nabo tebaagala nsi tebajjagaliza nsi yamaama onalebo kataa museveni bw'amala okireeta mu paalamenti nga minister of education kati ngammwe abawabuzi ba pulezidentiwe mulimu gwaffe wano nga mutudde eno muga your excellence ekintu maama kiyata mu paalamenti lwaki tekikola ate nga kyekitaasa eggwanga okuwabula pulezidenti mugugugwo wuliriza mu buli ngeri yonna erina kikubaganyako birowoozo nga paalamenti as a paalamenti sikugambye genda mu paalamenti yeah, ngambye mu state house gy'otuuka listen to me tokyakonkona nebo oyitemanyi nogula wakaji oyingira n'oyogera ne president njogera naye naye gy'entuuka muwabule sijalina okusalirawo paalamenti yalina okukisalawo
Eteka ina kuita mparlamento mbaka kwa wala chesi za na kwa wongama wanteka kaninga mwateo wana ne president mjakute kake mwa kubone mwa uzu wa president atene wana mwa manyiche baito kuwa wabula president sige na kola ansobi kwa wana teka kaninga na wosobra mwa wabula sige na kola ansobi mwze ino nomba wala china gena mparlamento katugeneko studio B tulimu studio B banange wale mgenye wafe isi maruwega mwanabutambala banange tuliku nsonga ya education tukoze tutya obachi kye tusobola okukola education ya Uganda okubanga etuuka ku mutindo ogusobola okugasaba na Uganda nga bavudde masomero Muganda ange neyanziza nnyo ekisooka nakye sigenda kukiriziganya na sister wange full figure mu education yomu mukyalimu obulabe bungi nnyo obwe byokolebwako bingi nnyo ekisooka government erwawo nnyo okukyusa ba commissioner ichokula bila kichi. Wadu ya gara babukuwe. Linda ko. Wadu ya gara babukuwe. Linda linda ko full figure. Mwimu gende ya jemuni ya rumonde ya nemuroza. Full figure. Nepale mente vila dimbuka. Ngabu wali. Oya gara babukuwe. Ngabu wali mku. Ngabu wali mku. Ate ya gara babumuwe. Ngabu wali mku. Soko mulekatu sepoi. Ngabu wali. Ngabu wali. Ngabu wali. Ngabu wali. Soko mulekatu sepoi. Ngabu wali. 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 Njaga programu ene mene mudisipline. Tuwa ino mwa si disipline. Tuwa ina Mathias Bukenye. Yali Muganda wafi. Ni Mathias Bukenye ebanga li ya maru oku. Nguinza nuganti obe chifoti afuka chiche. Obanga li afuka na linyalie. Chikulu nyumu education yeju. Government wetele teo nkula ya kuchusa bantu. Mu education yo mu osango omuntu ngo kuva mamisebeni ya wamba cyaje mu kiwakanya bya magambo cyo ya cyari yo kibanganya nebe teachers nebe teachers uje no musanga nti go wasange gundi kangeze wa fechi bibi yabatajya kunyiga nti go wasange kibibi ne kakati ya cyari yo be teachers bari mazenge myaka 10 ulide ne bava mu kifu 10 nga baba cyusa Nemu commission yo muri abantu ngo kuva mu M7 yaje mu buyinza tachusibwangako tanyenyezibwangako bakwesisa wanga badi tachirabi kubado ya gaba kuwe bajikuwe mwente nede nibate babumpadde babukuwe nebe bate babumpaddemu abako kuba wabanji bukwate muna abulire mu M7 ngaba jachusa chusa buli kintu ne education yajigenderemu full figure genze no gamba nti abantu basome ikitufa onkuwagiddemu abantu okusoma bino ebyaffe n'ate oluvannyuma ne nkugamba nti ne bana abisoma gwe gavumenti yekozeewo ki ekyokulabirako ffe waffe kyolinako kabasanda tekiniko naye oli ne bwakuvuma obuvumi nti olinganga kabasanda tekiniko sukulu abakuvuma ennyo gavumenti yagisangawo ne tena kyegiwa tena kyegiyambyeko wantu ina kisubi tekiniko naye abaana bayiga obubazi bayiga buli kimu bayiga obwamakanika soko mpulirize nga ne bwe nakuwuliriza Nyoja genda chisubi, oba genti government buli mwake bayamba chi, eba tena musete mmeka. Ngati wali wadene chikumi, ngati chisubi yujula ba, emiriza wabana bayitirivu nnyo. Ababa zimu wami M7 bagenda wa sente, basanga kumakubo nge nsambia. Bava chisubi, bava kaba sanda. Neteki ni kutuli na mmeka, ito na chuchi amanyi nnyo. Twali ya gadda abana, nange mbade ndi mabega wo, abana batandika okusoma mu masomero basome byaffe njagala okatono otangazeewo katono osobola kunyonyola omuntu akula bakubukedde tu n'omutegeeza kigambo what is meaning of government government church ebimuze nabiyisijja kukiriziganya ekimuli mbabulimbi anti government my question is what is government government mujya ne muganti government mwe mu abantu ne nayo ndi government neze kyo mpakanya nacho kiringanga ikiji kubega nkubuza government church anti government gwejja kungamba nti government ya government ye muntu nti nange kenyinyi ayogera bwenti ndi government ulide government chechi gwacho yagala kuchemba kugamba government chechi nze government nze chicho chiyogamba si kenzikiriza nti yogera government chechi nze government yogera chicho gwe chomanyi government chechi government ebako president omukulembeza ajikolira ne cabinet ye n'abantu ababa babalonze okumuyambako ye government era nzibu ne bwe mba nkuba omulanga gwe mba nkukubira n'abantu baffe abamu bajja ne balimba abantu ne bagamba nti gavumenti yeggwa omuntu
Government ye guo mtu, enanzi nchiwa kanya nyechi nyechi gamba. Zivinji bie sagade government ye vikode, sengana li government, yajibade vikoda. Minji nyo government bie ganti, katinganzi government, ogendo kore Kongo. Sachi wagila musachi agala kono mudundi. Nito ino mutima mubi. Nede si mutima mubi. Tokiza makato. Mchala foru figa. Eche Kongo tuchiveko, tukene kwa education. Anti bade mwachi akula bidako. Oina mutima mubi. Tukene kwa education. Mwako ni nanecha maka mutima chitani. Kati president na sasa wako le ngudoze Kongo. Njaga nukute gasiba. Nye microphone njyo kute singa si Kongo. Singa tajikute. Kebele simo na joe. Kati mwede tabia Kongo. Tukene kwa education. Nede atela kajiko dide mchala full figure. Toina chonzi dide. Josovula kungamba. Bible kugame nti ya gala mwiluwa na unga waya. Josovula kungamba. Musame na kwa tukene Mwako limiliwe na zijia kwa mtu. Wanojine wagama chengudo za kampanya za singo kwa mtu. Zijia kwa mtu mwako limiliwa. Omugenyi wange. So ketu leke vya Kongo vya kutubileke. So ketu malize education. Tukoze tute education ya ukubanga. Ega sabana Uganda. Yetuka kumutindo. Ngumutu kwa asoma. Omuzada awelela. Kwa sabro kubanga aganyula mkuwelela. Kwa kusoma bine vya omuzada awelela wana. Andi isi magandi vani soma. Ila na ama soma lewegali. Ne omkule mbeze wekwanga guo wabula. Tateka yusente. Tateka yusente. Tateka yo sente atama somero gonna gonna ngachanya bakuteka yo se obuzi lisima tankuwe niya katono lisima njagale kugamba boba ngosa ba mtu enaina nga kusinga ko buli chintu osanga ngango mtu ngalo zazo zinaba zikola what boziba zenkanaka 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 buli mtu wa kusinga ko mtu so wona bwero ti cho dubalu kusinze boba ngosa watoteka nga ko komandi musaba mulagira musaba mukolima musaba mwe kubyennaku musaba mwe kubagiza oyagala twe mujja kufuna oyagala twe yambule ngoye oyagala twe yambule ngoye manye chitusaba isima oyagala tukolechia kurufiga oyagala tukolechia kurufiga masamana kurufiga kurufiga che chitufu anti la che chitu oyogende so sabiye che chitufu ola tipe sione kula okay okay che chitufu okay program because mudi nakufanga uri rumamiro sichiganye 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 nenga abantu bangi ukaba nokaba nokukolima katana ka katuve break basebene banyabo abalayi ba bukede tu tugenda mukumula ko katono nyo omugenyi wange isima wali mwanyina furufiga katukomewo ate tugende maso ne program ya fe ya full blast